Mwenyewe mwalya sente. Tewatu watalira kwa wano. Mwati mwe kibiina. Mwati mwe kibiina cha bana Uganda kwa kibiina cha bana Uganda. Mwe mwe. Leader wa kifuuse wa muitani Averaji Gwemba ita kifuuse musango chigwembera ngoze. Yes, they were our leaders. Their term is expired. Bakula buli kisoboka balabe kibinanga bakisanya oba bagenda na jewa mwami Museveni. Chakabera oku DP mawe yega na paka we yakwera yo. Nabobi ya Bagamba. We are going to fight for this party. We are not going to fight for individuals. Some of them, some of our members who are inside fighting for individuals. We are fighting for them party. Secondly, we shall not allow, I repeat, we shall not allow FDC to be sold when we are still alive. Unless they first kill us. What do we say, Jay? Zechibi ezajja mu kibiina era esente zechibi bwezajja mu kibiina ekibiina kyaffe baakyebasa ekibiina kya FDC kiusolooza endowooza zonna okulaba nti tutya bwe tugenda okujjako mwami Museveni. Mwami Museveni atufubaddeko emyaka 2008 agenda myaka 4 naye olwaleero asazeewo okuba nti agula abamu ku bakulembeze baffe atwalire wamu n'ekibiina kyaffe. Zendowoza zange azisandikiddeko ettaka naye ffe tugamba ekyo tekigenda kubeerawo. Mwami Museveni nkutegeeza ekyo tekigenda kubeerawo bw'obanga osazeewo okugula abamu ku ba individio you're free okugula bonna b'oyagala naye ekibiina kya FDC waguze enjovu etagenda mu kapika era tugenda kulwanira ekibiina mpaka nga tukyeddiza. Kati nga tulaba ababagalidde ebweru. Batugalidde wabweru olwaleero omukulu w'ekibiina chairman yabadde ayise bannamawulire okwogerako eri eggwanga n'okumanya biki ebigenda mu kibiina era tutya bwe tubivunuka. Naye kitwewuunyisiza okusanga nga pate president aliko Hamriat ne secretary general bagaddewo gate tebamukkiriza kuyingira era ne bannamawulire nabwesu tebabakkiriza kuyingira. Kyewuunyisa kubanga bannamawulire ne mu lutalo ng'amasasi gawandisaganya bannamawulire bokka bebakkirizibwa okugenda ku njuyi zonna ne bwe tubanga bannamawulire olwaleero baganyiddwa kitegeeza ekibiina kiri mu buzibu naye tugenda kubeerawo era tugenda kulwanira ekibiina okulaba nti ezo namujinga zonna tuzijjamu. Chairman ali ludda wakati. Chairman akozesezza obukodyo bwonna nga ye munnansiko n'ayingira munda mu edikota kyamukisa mu binti ate bw'ayingidde bw'asaze bw'ayagadde okufuluma bazeemu ne bamuwamba ate kati takkirizibwa kuddamu kufuluma kwogerako eri bannamawulire n'olw'ensonga eyo yembeera eyo eriwo. Erinnya? Erinnya amanya nze kisambira Paul eyeyagaliza okubeera next party president. Naye kyetubakakasa nti abe FDC bagenda kwetaba mu kulonda kuno. Bwe tunaamaliriza tujja kuba obulya kyetunaabeera tusazeewo ng'ekibiina era tukinnyonnyole n'abantu kyetwagala okusooka Bagamba kati enkya teriiyo kulonda naye bw'obeera oyagala kwetaba mu kulonda kwa SFC ne CMI. Bwe tekikugaana genda. Ayagala nnyo ebyokulwana. Ayagala nnyo ebyokulwana. Twagala nnyo fokozesa obwongo okusinga omubiri abagala nnyo okozesa omubiri yenandala abawambye biriggwa tewaliwo kitukunganyisa abantu tugende tulwane kuba nze ne bomba bano ba MP tebanyambyeko nunga nkuletera abaana ekiraka ka ofiisi bakawambira mu dakiika egi kiina makulu okutulaba ndika tuli ku edikota tulwana nenandala olwo tuba tufaananye nga ye so kyetunaaba tuzizzaako tujja kukinyonyola abammemba ba FDC ku miruka ne ku magombolola. Onaku lw'eggulo baaweerezaayo listi z'empapula ez'abagenda okulondesa ate ne bagamba tebalina ssente z'abanaalondesa ku miruka na ku magombolola. Mu byafaayo byange kuno kwe kulonda okugenda okusooka okubeerawo nga tekulina balondesa. Honorable Amriat ne Honorable Nandara babadde bapangisiza bakanyama ne guns ate nti bakolangana n'aba SFC tibali naja na nkumbi okugana pate chairman omurongo waswabirigwa okwogera n'abanamawulire tikubanga balowooza ndaja kugamba nti obululu bulindeko so tebaagala yogere abana Uganda abadde tebabategeera kati babategeere nti beebo
Norwecho bwe tuba tuogera abantu bajja kuraba abatuufu bebaani. Nti nze ng'omuntu mpulira bubi kubanga neetoere eggwanga lino lyonna neyamuliyati nga kwe lineetawe mu bululu obwa presidential obwa FDC nimuwagira n'ayitamu naye kati ebyakola binswaza ng'omuntu kati nja kuddayo kwesaasiza abantu kwetondera abantu mu ggwanga lyonna mbetondere nti kye nakola munsonyiwe kubanga na yetu kwa muntu nga simumanyi ebiseera nyeto ngende buri district era bana Uganda abana FDC te muntu otwaleta yafuka ekirara gali nkole ya demokrasi ya ekibiina kyaffe kye twatandika ekya FDC n'olwekyo ebigenda maso enanja na nkumbi gye bateekateeka ebyokugenda mu kalulu akwakulonda akatali mukaniguusa fa abamu tetujja kagendamu Bana Uganda mwena na dala abantu baffe benchikirira beru babo ne rukunjire okutwaliza awamu akalulu ako ne muketa bamu tujja kusoka twetegeke tugende mu kalulu akateekateeka obulungi conference tubagamba tumubyeta bamu kubanga sibya FDC byabantu abalala.